omuwuliriza waffe omulungi era nyumirwa akatabo kano nkwanirizaako n'olunaku olwaleero. Tuli mu katabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Tuli ku ssuula ey'11. Essuula ziri zonna 10 ze twakatunuulira tuzze tunyumirwa obuwoomi bw'olulimi Oluganda n'okulaba butya mikolo ne munne bwe batambuza obulamu. Essuula yaffe ey'11 egamba nti olubaya lwagoonya. Egamba bw'eti. Amasoba gaali geetoolodde mangiko bukya tulaba omwami Pya Kisororo era nga n'ensi tugimanyidde ate ne lulukibwako ekyekango ekirala. Ng'oyisizza ebyalo 3 mu bukiika obwa ddyo obwa Godadu yaliyo ekikono ky'ennyanja gye twagendanga mu nnaku ezimu okuwuga. Olumu twali tuwuga munnaffe omu ng'ava ebuziba Goonya n'emutayirizaayo ng'eva ku ludda olw'olubalama. Bwe yamukwata mu kifo ky'okumukasuka mu nnyanja yamukasuka ku lukalu mu busenyu. Ekigambo ekyo kyannema okutegeera kye yava erema okumunyugunya mu nnyanja. Abamu ku be twali nabo baagamba nti kubanga bulijjo yafulumanga mu nnyanja ng'egenda okukwata abantu ate ng'emaze okubakwata n'ebakasuka emabega waayo ebuziba. Ku mulundi guno kubanga yali efulumye ku ludda lwa lukalu kwe kukasuka munnaffe emabega waayo ng'omuze gwayo bwe gwali. Munnaffe newankubadde ng'ekigogonya kiyamutujja kyamumenya omukono naye yawona. Abalala bo baagamba nti yamusumattuka busimattusi ng'emuwuuba emukasuke ebuziba eyali afudde. Nga wayiseewo ennaku ntono okuba ku kikangabwa kino ne tugenda era tuwugeewugemu. Naye ku mulundi guno nze nawonera watono okufuuka emmere ya Goonya. Mba ndi mu bwengula bw'ennyanja ne nnengera ekintu ekyanfaananira ekitundu ky'ekiyirikiti ekyokeddwako omuliro nga kiseeyeeya kijja gye ndi. Kazzi nga ye muganda wa Goonya. Kyokka ekyanzigyayo nti si kiti kwe kulaba ng'engeri gye kyali kijjamu n'embiro kijjamu n'embiro kwe kyali nga tebiyinza kuba bya kintu kiseeyeeya buseeyeeyi. Ate nga ne bannange baleekaana nti ofa ofa Goonya ekutta. Nange we neetegereza nga ndabira ddala ekinnembe kya Goonya kye kinnumba. Nkubuulira engeri Goonya gye yajja esalamu amazzi nga yeewuunyisa nnyo. Emmeeme n'entyemuka kyokka sassaamu kantu nange ne ngasala ng'obwanga bwolekedde olukalu. Nenyikirira ddala ng'akagobera embuga naye nga kirabika nga tewajja kuyita bbanga nga tennantuukako. Ngenda okuwulira ng'amazzi kyejja egakola emabega wange entungoggobe nze kwe kubbira. Bwe yatuuka weebadde nnengera nga tendaba nayo neegeeyokya era eri kumpi kuntuukako n'enzibulukukayo. Ndowooza wano yampita wansi n'egenda mu maaso. Naye yalaba tendabayo n'ebbulukuka olwo n'ennyanja efuukuuseemu. Bwe nalaba ejja gye ndi n'empuga nga ndaga ebuziba yali esigazza kinnya na mpindi okuntuukako n'enzibira ate n'empuga nga ndaga ku lukalu. Nasooka kugibula nnaanya ne mba ng'alaga ku ddyo nga mmaze okugikuba eddolera n'ekimmooni n'endaga ku lukalu. Kale nno nayo yasooka kumagalikira eyo naye bw'eba eri eyo gye yali esamaliridde ne nnengera nga ndi kumpi n'okutuuka ku lukalu. Wamma ggwe nejja yiriyiri ng'erabira ddala emmere egiva mu kamwa naye eba entuukako naye eba entuukako eti n'engwa bugazi mu mazzi
yali empitako nenjibaka amavumba vumba nikutwefuka. Mba nsituka nzimuru kuke neninya kukongoro nintagara nengwa na yo mutubi. Kutaburu kuka omuvubuka omu na jia nomuambe omukutu omuoji kuyalina. Na hebu agendo kutema gonya nga tuwe na yo muranga. Ya kwasa mchira. Ya gusa njagano. Banna angebaga manti guwasigarako kalebwelebwe. Mukutitibana eneta kuruzeko. Noburu miguli ya nsimba liyara kumukono ne mansura eri. Na yo neiraba eri deguziba. Ensange ya sigara kumazi ya tulaga eri jitute. Gonye yo ya nedira okwevu menyanja nenda hili ranti. Alinda bansaze erilaga kunyanja. Yandekera ogupapi gwenkovu kumukono na bulikati nchagulina. Na ye singa omuyimbi yali atuli kumpi yandigitadde mu kifo kya genge nti gonyerula. Bagitemake kira kugu eyajeza nyabwe etyo bwe yagenda oba nti gonya yatemwako mu kira ewungusa kikugu. Banne baayo bwe bawungula ebyasa ewungula kikugu okuva ku lunaku gonya lwe yali ensolobeza nali mmaliridde obutaddayo kuzannyira ku nnyanja naye mpozzi nga neerabidde olugero lw'obujjajja nti atannafa. Okumasamasa kw'ekikanga bwakyo okuwonera gonya awatono kwali kugenda kugwerera nga kuzimiira mu mmeeme yange olw'ebirowoozo ebijja enfaafa ne tugenda n'emikolo ku nnyanja okwegulirayo ekyokuliira. Tuba tuli awo tulamuza ebyennyanja ng'abaana b'omwami bano mu bo nga mulimu gwe twali tumanyi. Tebaalwa nga batutegeeza nga bwe baali bagenda ku kikono ekimu ekyennyanja awaali wali emmamba ezifa zokka. Beeswaggulireyo okwo zebanaaliira era ne batupikiriza naffe tugende nabo. Bwe twawulira ettyanka ly'emmamba nga ziri eyo zidiibinda budiibizi ate nga tetulina kinene kya nnyo tetukola ekinyegenyege ne kitukwata naffe ne tukkiriza okubeegattako. Olwo nze ne kye nneeyama nti ennyanja sirigiddira ne nkisuula mu kuluka. Akataayi tekasala na lujja nga fenna eryato twaligweredde mudda. Emyoko gisimbiddwa ne n'atemyalwawo. Kyesikulimbamu bwe ŋŋenda okukyusa nti amaaso emirundi ebiri nga tuli wakati mu bwengula bw'ennyanja. Fenna awamu tuli 10, abaana b'embuga 6, abalunnyanja 2 naffe 2. Ng'olwo ogattako n'akabwa. Abalunnyanja bataddemu oluyimba terwogeza nka si kitalo butalo. Omu yayimbanga nti amazzi g'ennyanja fetwanukula nti mayengo inaddamu nti gwe ngasala abwe nti ate fenna naye nga kwali ne twanukirira wamu nti negeeyiza. Kyokka nno ye ng'ebigambo abisontera era ng'abitontomera kumukumu. Ebimu ng'abinyoleza era nga mu luyimba lwonna assaamu amagono n'ebisoko ebyaluwoomyanga ennyo. Nga twetengeredde wakati mu nnyanja, abalunnyanja ne bayimiriza eryato. Omu ku bo n'atugamba nti
Chona chemula ba munyanja. Owachi, owachi, temuchu ugera. Fenane tustachimundi, we wow. Iliato ya fenga itandika buto, okuseyeya. Tuwa tufuzeko ekitundu kinene ddala ne tulengera obusozi bubiri naye nga bwewuunyisa bufaanana bulala anti nga buli kintu ekiri ku kamu kye kirina ekkalala. Kale nno omu ku baana b'omwami ajja asumattula ekigambo nti so nno obusozi obwo nga bufaanagana ng'obulongo. Twali twesiriikiriza ng'abatawulidde n'atuyita nti abange mwe ŋŋamba. Obusozi buli ng'obulongo buli mmwe temubulaba. Omulunnyanja n'amubwatukira nti sabagambye nti kyemulaba mu nnyanja temukyogera. Kyezira kukijja mu kamwa empewo ey'omugundu sinzigu n'etandika okukunta. N'amayengo ne geekulumulula ne gatandika okuboyaanya eryato n'okulizinya olubugye. Fenna ne lutegeerera ddala ng'okuwona kunaaba kulabira awo anti obwennyanja. Amazzi okutuyiikako nga galinga aga kabandagala okwokya era nga bw'otunula mu nnyanja ng'olaba mwonna mutemereza ng'obumunyeenye mu bbanga. Tugenda kukomawo olwaleero nga Mikolo ne munne amaze okuwanagana ne ggoonya n'agiwangula naye ate oluvannyuma akemebwa okuddayo ku nnyanja n'abaana b'omwami Pyakisororo. Kyokka mu mbeera eno ate era bazzeemu okusanga obuzibu wakati ebuziba mu nnyanja olw'okuba nti omwana w'omwami asamwasamye n'ebigambo ate nga babadde babalabudde nti kyonna kyemulaba temukyogera. Naye bwe yalaba obusozi obufaanagana ye n'abwogera, banne baagezaako okwefuula batamuwulira nayongera okubatumekereza ng'abagamba nti obusozi yaabulabye. Tukomye ng'ennyanja efuukuuse era ng'embeera si nnungi. Awo tugenda otandikira essuula ey'okubiri ekitundu ekyokubiri. Manya essuula ey'11 ekitundu ekyokubiri egamba nti olubaya lwagoonya. Nze Kabugo Peter, yongera okusubscribinga n'okola vidiyo za channel eno. Mbeera bulungi.